Hajjati Mariam Ssennyonga emyaka 42 yakwatiddwa poliisi y'e Kawempe nga ateberesebwa okubba omwana atanaweza wiiki emu okuva ku mukozi w'ennamuyingo mayo emyaka 18. Hajjati Mariam ne Barashidi Ssennyonga batuzi b'omukirokole zooni mu ggombolola y'e Kawempe gye baazimba amaka. Abatuzi bamutabukidde nga bagamba nti omukazi ono aludde ng'alimba bba nga bw'ali olubuto ayongere ku baana abanaaweza omukaaga babe yamula ali ku kuzaala aleme okufunayo omukazi omulala. Abatuzi betusanze bagumbye ku ofiisi ya ssente w'ekyalo kino era ng'eno Mariam yabaddeyo 10 yabadde baagala Mariam abanyonyole lwaki omwana yasangiddwa mu maka ge kyokka ng'abadde anoyisibwa bazadde be olw'okusibwawo matumbi g'obudde. Mu kwewozaako Hajjati Mariam agamba nti omwana yamugye ku namuyingo olw'ensonga nti yabadde mulwadde nga tasobola kulabirira mwana muwere. Abo yanawa lukindo era n'okusituka yabadde tasobola kubanga olwedde nina abaana nabadde simubye. Oli omwana omulenzi mutabani wange akola wange n'omuwala ye mukyala we era basula ku nju zange omwana nabadde simubye. Kigaibwa nti Hajjati Mariam yabadde alabirira namuyingo nebba amisseeyo emyaka 19 era ng'adde bamuyita ssenga. Poliisi eriko abantu abalala beekunyiza abagambibwa nti ekkuba ne lino baali baddemu ekulya ne nnyina w'omuwala nannono Mariam. Bawo omukazi miss agambye nti kigaibwa nti baawaliddwa kalefoomu yabawunziza ne babako omwana waabwe mu kiro. Hajjati ayongedde neewoleriza nga bw'alumiriza nti mayi yamulaba ng'atwala omwana wabula kyewunyisiza okuwulira nga balanga omwana y'omu nti abuze. Omuwala ndoze aliko kalifoomu yamuzeemu n'amugamba omwana simulaba maama. N'amugamba omwana tumulaba nti alazeewa nti simanyi. Kati ndoza maama we yatandikidde. Kati maama ye yalese bulesa omuwala n'adduka ku poliisi. Kati bwadduka ku poliisi n'awaaba nti omwana abuze. Kati mba nkyali ewaka ne mpulira essimu ekubirwe ng'amba nti Mariam bawala bwe babaluyeko omwana. Ne mbaddamu ne mbagamba nti omwana nze muyina mpozi ng'ongamba omwana oli omukulu eyazadde. Ne baŋŋamba nedda tugamba bedi. Ne mbagamba omwana nze muyina n'adde n'akamala okwogera nze muyina waayiseewo basaawo emu omukyala ng'atuuse ne poliisi ku mulyango waabwe. Wabula nyina wa mayi nannono bw'atuuse ku poliisi asuse kugamba nga Hajjati Mariam bwe yabbye omwana kyokka oluvannyuma n'ategeeza nga bwe yabusabusiddwa namuyingo ne bba nti omwana abuze nti kyokka abadde bamanyi gy'ali. Onyini yajja n'angamba nti omwana yabuze yatulaga wano bwe yaŋŋamba nti omwana abuze nenkola ki? Ne mugamba kakati Hajjati omwana yabuze atya? Yabadde mu ddwaliro nti nedda yabadde waka. Ne mbagamba yabuze mu ngeri ki? Naffe tetwategedde. Kati mba ndi awo n'angamba naye sooka olinde kukola ki? Okwogera. Hajjati akuumibwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Aida Nakazi yakusakidde gulino ku Lwabukedde TV.